Mbagambie, mbawenga, mbagamba, mbawati. Wagwan, everybody, feeling nice, feeling ivory, man. Me a call me Miles, but me representing, man. You hear me say? Njagala manje kuleta nako kangi buga man what's going on yo man say what you say yeah man awa nime kabaka ngabuli jetu lina ye jaja aragadan tunyumya amwe mbo byafe bya kunyumya usually bambi kutubera na yitu kwatagana bitu binji ati of course ne tuwa ya muhia and they are very legendary man mu entertainment not only here but of course Nevin is a businessman as well. I think you're one of the successful musicians as well as businessmen. I would say. You know Bigata. You know Musanga Muchino Agata. At least ta fading akufuna chino oja Musanga Muchino achirina na china chino. So, nenga tuli nawe. What a day to be with you, especially nga to celebrating to marking 37 years of course since it liberated this country, of course NRM. Atenga twagala nokuba nti musically tutune okay entertainment tunulire nebigenda ninga bulijjo soko tubuzeko afisha tugere tuli nawe aba tulaba nsanyo kubira wano njagala kwebaza katoda twadobula mukwanga tusa emyaka gino jone gise tubuse covid tumuise mu lockdown pako walero njagala kusasira abali mu dwalido abafunye accidents abalwadde njagala kusanyukirako wamu ala Uganda bonna okweza emyaka asatu mu musanvu eja anniversary yamefuga kintu kikulu nnyo so njagala nokwebaza okunzikiriza okubeera ku programu eno okubanga tulina ensonga zitugenda okwogerako ezikwagana na industry. Yes, sir. And of course, abana ba wali maruwa yutupa sasiranga jaja dani wabada wagamba mwewa tuwele nga tuwa mwerebu lunje lupu fanunga fika yondo Brian, who is not feeling well, yafanya accident, yunako regulo, mwanda mauli le katusabini na wadja kuwa malidadi sana. Well, jaja dani, music, before ini alimu, tell us more. Charlie chitia, because we, you know, badu following events, ate mwema asajia, abaso kila dalu gamba, mweo mchieri, chaba zairua, no gamba afe okay no chitereza na tubira nti tuobi you know so tell us before I think music sure before you know, the NRM took over was not independent music. What do you mean independent? Twali oppressed gavana Uganda ngato kirizwa kuyimba either by the promoters abaliwo batamukati ya bakongo over radio stations zali wonga mbale oba abantu benyini bali mukutya era abantu obwoula stories zali wo kubaza nyange mizanyo nabayimba ngenyimba abaza nyange mizanyo nga makula ga kula bako mizanyo ja nyimba za Byron Kawadwa yes abo batibwa lwa kumanti bali mu music nga alwanyi sensi ninga bali bogera byabwe bogera. So music tayari independent. I know. Miaka ujize jikula, tutanzo chila ngachili evident. Ti okuimba mulimu. Netuchila banti okuimba kulina profit. Netuchila banti omuntu omulaba nga from nowhere. Na imba oluyimba, abantu ne baluwagala. So okuvedda there was no dependency in mukola, kitwali tukola. Okay. So after 86, buli omu yatandika okwekolera ekikye omulimi n'agenda eyo omuyimbi n'agenda eyo kati ffe twajja okulwanyisa abakongo okuvaawo naffe twagala tubeere independent nga tukola music bannayuganda gwe basobola okulaba kibala nnyimba nga zibamusakata zajja that was the birth of abayimbi bomanyi abaamaanyi ennyo nga 86 ewedde Phil Bongoleta yaddako mu nsi ye n'akola show Shaka Mayanja twave Kenya ne tujja Uganda osobola okuyimbira ke Uganda. Shaka Mayanja yayimba tweriro bulo bwaffe bwobulamu Shaka. Okuyimba kwa ddamu ng'osobola okuyimba by'oyagala. So that is music dependence. Ng'osobola nga bw'ogamba nti independence. Naye nga now you can depend on your music and you can depend on your message. Oba good or bad. Ekibula kati ebiseera bino bwe byajja ng'omuntu asobola okuyimba ky'ayagala. So that is music dependence. So emyaka egyo egiyise
from 86 ebintu byakyuka. Yes. Waliwo teeka lyali mu 1950s eryafuluma nga abazungu baalireeta nga buli ayagala okuyimba agenda nga bola ku UCC ne basooka bawola byogenda okuyimba. Kwaba abazungu baagendanga okulaba mu kingdoms ze baalimu mu 1954 zeeyo. Kingdoms nga Buganda abantu baakubanga engoma. Ne bakuba engoma gye bayita Gwanga Mujje. Oli abanga akuba engoma, abazungu bagenda okulanga abantu baweze. Ne bagamba mutubuulire buli ngoma erinnya lyayo. Kyovula baawe wava ogamba nti eno Gwanga Mujje, eno Bakisimba, abagulu bo Simba Masimbe. Kaakati kubanga balina okumanya engoma yaki eyo. Okommunicatinga ki? Aha. Zina munjoloba. Amazina gatoka amagunju. Kakati bali kyebakolanga kyebagala kijja olw'ensonga bagenda okulaba nga tebogera Luganda. Aha. Nga bakolonio masters. Ne bagamba omuntu omu omuzungu bwabanga asazeeko ekitundu bali bakuba Gwanga Mujje. Omuzungu yekanga abantu bajjudde. Kakati yawe. That's where we've come from. So ne tutuka mu ebyo nga ebintu bikyaliwo abantu bakuba kyabwe. Oh yes. So abakongo ne tubajjawo from 86 club ne zitandika okukula. Kye njagala okugamba nti waliwo radio station emu ne TV station emu gye bayitanga Uganda Television. Uganda Television yali ekuba music wa bazungu. Oba tetwalina music? Nedda twalina music naye nga video za fembi. Ekyokubiri music waffe tebambirivingirangamu. Waliwo radio station emu ngaate ya AM si ya FM. So nga chance okukwata bakube oluyimba lwo balokuba ku lunaku lwa Saturday lwokka. Kati nga jjukira ennyimba mbanga ng'olwalira abayimbi abaliwo. Imagine okulindako ku Saturday. Okula program All Ugandans from A to Z. Oh no. Chebaga ba program bajitanga All Ugandans from A to Z. Ngabako ataka imba akesoroti kunyu kunyu wele wele maido ni bakaleta ne baleta akalala akegulu akere mere pepper mere pepper katogeno okula banga gwate bamsakata tanna waje kubanga obudde tebujja kumala. So it was difficult to radio yalim. Olwalero mu Uganda tuna radios bitano. Oh yeah. Tuna TV stations za namu musambu. It means, what does it mean? It's dependency. Oso wala, eno TV jendiko vegana okunkubanga nzira kundala. Utele, mateka. So, tewali monopoly. Everyone, it's a free market. Bwanga baga nyoku kubwe eno gabala bakuma. Simple. Kati wali o TV, izaba vubuka. Wali o TV, gazaba kadi. Waliwo radio gazaba vubuka. So it is a combination of everything. When I look at way back, badde ragadi emyaka 33. Yaman. Nenga tuli ku anniversary ya 37. Yaman. Ekitegeeza na testing ako ku life eri ne life eri. Okay. Yes. So awo wenyewe twagala okutegeera what would music have looked like if NRM did not come to power? Anti to have teyandi baddewo olw'ensonga titwandi balina nguliko abantu bali tebakkiriza kyoyimba. And it was a mindset from the system nti abantu abagezaako okuba system eyedda balinga bayimbi n'abazanyi bamizannyo nga tosobola genda ku National Theatre nga tebamaze osooka n'ozannyo omuzannyo gwo abakulu ne bagulaba. So n'ekiteeka ekyo waliwo yali ayagala okkiza kye twagezaako okulwanirira era today yagezaako okuleeta ekiteeka ekituga nti we can amend that taker because toyinza kwagala kusooka kulaba muzannyo gwange then nguzannye. Kati awo nange we nabagambira ninga kati nze nkuba freestyle nyinza okubanga nabarappingidde birala nga mumbuuza ate bwe nzijja okuyimbira abantu ne ngattamu awo mujja kunsiba. So at the end of the day there was waliwo okunyigiriza nga banabitonde badduka abasinga bonna bakolera Kenya. Ba mu studios you think bakolera Kenya lwa studio wa studio n'okubeera ng'osobola okuyimba kyoyagala. Abantu nga Afrigo badduka ne bagenda Sweden. Kakati walabira bafire bali bayimbi b'amaanyi
Naenga they were not given a chance because abayi mba kuvamu guamini. Basula muambala, abanji, bantu banji, batoni sengo, abali very creative. Mwe Moses Matovu. Masagazi. So katubuli ya keza anko kole chintu nga chilingange chisekretary government ya Lugwangamu. Jukira nga okusekretary government chitegeza aji. Omdezo kujana yogela just kumbela. Nebu gumi abantu. So at the end of the day, abantu bali tebasola chikola. Nga ready yevere mwegeno kukubela bachimanya tugutoja kuzanya. So abantu nebasala kugenda mawanga amalala. That's why tuwage in the Kenya. Okulaba nti boyimbire Kenya. Akaimba kukajanga, akakuku senga buli mwaka uliriza. So no fuka star. Yeah? Yes. So, awo nao na music azenga akula mpola. Nga bola ba industry kuze. Okugama nti, tuwana TV station nge gara wa saa kumi na bili. Nga tebana content asola kuba. Eh? I mean, gula wa saa kumi na bili. Okuba kumacha tebana cheba inza kula. Kakatuli wano, tuogela ku music program. Nga tewali kibalaga. So kunga kubera ku kakate ni ku TV ozibe na saa 10 na 2 nda chika 10 nga bakuba te nga kabaja nga kabao nga na bintu byana byali binyiza bunyiza nenga chichimo. So what has been the contribution of NRM to Ugandan music industries? More opinion you. It's a big contribution. Really? Since 1986, Nkugambi Walu radio station. Exactly. Then, in 1989, Nkugambi Walu FM station Bidi. Yes. Okay. Now, then, Afuna Mukisa, Fetus Okola radio station. Mwana, ujopa, mwalimusa yopa. Mwana, ndi mwana kana kamba, tambuka, ni mkwati na unuona. Nakakati, nakola kuku 88.2 FM. Twakolanga hot mix, twakola mnachibugo myaye, ebiseera ebyo. Neko TV tono dani, oyogera ebintu binakata tonzi zizayo. You as a person and your creativity. Yes. You come up with, I know you are one of the serious people about freestyle. Na yeye dato tudebu tu si changu. What keeps you pushing? What keeps me going is bwa lyokoze ko lugendo. Nolufuna mwenzo duvako. Katika kwa example ya wahaji, buli muntu agende Mecca ne bamfula haji, kimuwe kitiibwa. Tomala getuma haji kubali Muislamu. So kakati, buli gwe bayita haji, alina ekitiibwa ky'obwa haji kuba yagenda kuhijja. Kakati, ekitiibwa abantu kye bakuwa, kasita okifuna ng'okifunyemu ekyo ky'okola, tokivangako. Kyovula obusanga omuntu nga general. Taiza gama tiza majega antama. Watu kilokenda kuranka ya jenero exactly. Otobye. Kakati hatu ranka ya jenero yewe tegeza binji. Advantages over others. Gwe bossi, gwe wakubida saluti, gwe directing, ate waku directing. Zubaga the jenero is right. So, bobe rango li artist, gwe waita superstar, celebrity mu Uganda. Nga uchimanyi nti, tosu wala kukera kumachana tona nusu chikumi. Okera kumachana ugamba, aka tunolalo kangenewe saluti. Era waliyo sente zeze tilikago zotomanyi. Nokira kumachano gakangendeka aruwa. Era waliyo abakunganya ne bazikunganya ne bazikuwa. Kitegeza Katonda kublessinze mwe chokola tochivako. Ola ba pastor bana bali na church. Yes. Kastamalo kufuna ndigaze nezuwera mutwalo. Taliva kuwa pastor. Never. Era bava kuwa pastor bana bali na ka church ne kagwa ante muli bantu. Kati oliva bavela followed abantu bambilivingiramu. Bauli ya testimony ze, bauli ya preaching ze, bauli ya miracles zako ze. That is how you become a professional in your job. Yes, sir. So this is how that has really kept you moving. Do you ever see in one of your children, Nogamba? Yes, all my kids are doing different things. Elsie, she's doing business, kwa nasoma business. Yeah. I got a couple of companies. Malcolm, manager, asolo managing ava imbi. Asolo kumadijinga studios. Shivoni muyimbi dala akubida dala raga tuna collaborate na ye. Shoni muandisi wa nyimba ate producer muto, but they're all learning. Kati so omuntu akulaba nagamba wanzi wanga asobodde okujja mu kino ekintu nka nkikole kyovula nti abaana ba basirikale abasinga bafuka basirikale. Abaana ba ba doctor abasinga bafuka ba doctor. Abaana ba balamuzi abasinga bafuka balamuzi. So that's the thing. Okay.
Share with us the underlying challenges is about the music industry. Of course, any we were demo, and of course, is what they addressed. Miaka angazi no asset plus. Challenges is singer is about copyright. Nenga copyright is in the mind. In Uganda, bajiita the right to copy. Oli wajja programme nonga bajira bayagala jiweleza ku internet umungerie. Nenga tachimanya nti atena TV kweva. Exactly. So copyright ebadde it's a bottleneck. Nenga tugezeza ko jirwana ko nyo era njagala kwebaza government nti batwadde chance for the first time in life omimi ogenda ko parliament na atula na yogera. Yeah. Aba imbi baba do parliament for so many years. Ani ali ayogedde ko tibane copyright chintu chitulemeredde. But what the chance ogenda ko ministries. Right now tuli mu law reform. Council okulaba nti tuchusa amateeka agakola mu 2006 because of digitalization ensi yachuka kati wachali maduka gali gatunda music ngaba akasiwu kila batu ndanga kati abantu batundira ku mpeo oba ku data akati tulino kuteeka weteeka nga le digitalization tulino kwogera government tuwa the chance okwogera ku private copy levy obuuma bonna abantu balese mu nsi okukopola music w'abantu ne video z'abantu film z'abantu nga teri azirabi that's a credit government okutuwa chance nti mujje mutubulire ekizibu tukitereze era njagala kwebaza abanji abakikoza bakigezeza kukula nti kitambula bulungi ninga it has come out for so many years na sikiraba ako nga abayimbi bagenze mu parliament bagamba twagala mtu yambe tukole tukibangawo but for now kibwe kili exactly what does it mean in your experience omuntu kuba nti afunye hit rubona mawanga ngazi bamusakatezo you know most of your songs actually is about the chitegeza chi hit is omaye buli muntu akola oluyimba oyinza okubuuza kuba producer ba Washington ba Bushington ba ani abo ngoba babuuza nti hit yogikola otya hit mukisa so sinti abo okuba oluyimba lutwalire DJ yakola hit ogenda simanya wanokola bwoti awo yajokola bwati omukisa ogwo gwola ingredient nga ttaano omukisa ogwo gwetaagamu capital true anti bw'omala okuba hit era osasula producer yeah ati nokola ne video nosasula ne abagenda okutambuliza nosasula ne TVs ne radios kakati at the end of the day what makes it a hit ekisokera ddala omukisa katonda gwakuwadde ekyokubiri abantu abakwagala kuba abantu abakwagala the more they play the song becomes popular omukisa gwaba DJ abayinza okuyamba ne bazanya music bo abantu bangi bayimba music omulungi naye nga ba DJ tebamuzanya anti bwebiti omwana oli ayinza okukeera kumakya naganze mwana sijja bbi kuba bino mwana nga birungi so at the end of the day omukisa n'amaanyi go gwoteekamu n'abantu abolina abakwagala n'erinnya lyo kuba ba superstar basinga okukola hit kuba abantu babamanyi so everything comes out good for as long as you're a superstar waliwo mabiga kaawo I'm sure wakirabako naawe kya some promoters you know they came out nibagamba nti this list Ragadi is worth 300 bucks balimba Cindy balimba ali worth this Kenzo name them ngabagamba bonga bo what's your take on this bobero omulimi nguli mama toke bogenda mu restaurant enzo gama na nyine restaurant toke no lisana bwezi kubanga nze nga simbira ku bwezi nti atena lita simbye ndi tujita e imulimi tugame kale abalozi bali nenteza be farm namba ayezo genda mu rufula na gama kilo enyama tujitunde ku 10 kubanga nze nina farm so you cannot decide for me my price abasinga bola ba promoter because they hire you but they can tag a price on you. Jaja Ragadi. Katika ina nyimba katiwa takola bwati ene soroti takola ye bulungi akola mu Kampala. Katiko kwa mtwala soroti kamwe dola bibiri. Katika nchogere bwati omuntu go to make inze tweza mu direction. Ramiti watu wali musirikali oyinza kusanga abantu bakubira soroti. Aha, kati tweza kunga about turn left turn nedda nzenze nafuka Ragadi nga manyi. Zenkela kumache nga sija kuimba lwa lero. True. Noteka kichidongo ne ngutunulira bwenti nga sijja kuyimba kolo
Kakati tuweza kudecide nga sente zange. Chikisoke na dole. Chokubili. Edo no jogo, no utamanya. Kubanga basinga. Maybe no wigilizi wawe sibu amanyi nyo. Tuweza kera kumachia no sango mtu ya kula video ya milioni kumi na musambu. No muga wanti ya sana milioni bidi. Obo ujoga. Tuweza kusanga mtu. No muga wanti oyote mumu wera dala. Sigwa making a don't try to bullshit him because at the end of the day buli muimbi alinaba mwagala ataba mwagala tabamanyi waba mwagala tabamubukira amwagala bamulabula mu bivulu byakola so at the end of the day buli muntu kastaba eranga ali popular elinyalo kastaba limanya ku TV ne ku radio you can make money simple tomenyekana bantu eranja galukuza mba na Uganda bayimbi bona amanyi Kwa sababu watu babayira bagamba ono ya promote ya fetu sazeo tugenda kula disanda. Nechi buzu chini. Obuza tubasalonga ne manchi nagame music dependency kitegeza ki. Zimaze miaka kati miaka ena. Ngamfuna sende music wange over 100 million. Never because this show. Yeah true. Yakati maze miaka abiri nganina ebyuma ebya sound bonna ba promoter bibapangisa. Tibalina kumanya nti byange ebyume byange byade bikola mu Namboole stadium okuba empira ejaberawo zemba denkola sensitization za MTN kakati zemba denkolera abalokole passover night zonnezo zolaba nene so ebyume byange tubyange bandi yange PS system mizindalo nga kikumi zinkolera sente kakati kutweza kera kumachano kagine mizindalo jetaga bweziti no sigwa bigula so adi change akalo kuigiriza banna Uganda banange Kwa mwimbi bambi ya jakuba aliye yomasaka, ali, you know, balu, yona jari, alabe listie yunga yiwa mugamba, kati yuta, oh, yuta sana kubabu hati. Kati hatu, kwe kacheche uunyiswe. Che kugamba, walela yuko government ya Uganda ngegamba bali minti kasoli mutunde we muti. Aha. Market price, ye determininga baya walima na abagula. Akati abagula, Bwebasa la wanti tetuja gula. Kale bagane. Na ya batunda bo, abalina kasoli wabaja wachidmule towele. Akati tuwe nza gama mwenzo kula gilo mwimbi chokola. Awa imbi nuba ntubalinga bali simple. Ne bali very difficult. Very. And singaba imbi. Awa imbi basa la wo. Zeche ya mani wa awa imbi. Na ya tu salon tuga ntuga na kuboykoti inga HIT wa promoter. Ati tu sobole chikola. Olezonga. Na gama cycle ya promoter ni artist edibweti. Omumwa agwa, tegusola kuyomba na lubuto luo. Kuwa omumwa agwa yogulia, olubuto nilukuta. Kakati omumwa agwa unu kastakuta niko kuyomba na olubuto, olubo problemu ija. So the artist cannot fight with the promoter. Because they need each other. Na yate, Promoter ya singa kwetaga artist kwa promoter ataweza kweteka kuchipande ne bajja. Na inga ata abantu abalaba artist tebagala kumanya promoter ya mulese babagala kulaba artist wawe. Kwati wali yo chimbulu ngwa. Neno tuteke de chintu vice versa. Promoter abitex bajju bala mu abantu babamanyi. Ne bajje balange ekivulu nga bebagenda okuyimba. Au kiba kizibu. Anti munebo ba amanyi bamanya okumanya abayimbi. Bagamba mu Luganda amanya amemanye. Njagala chikugamba bwete. Kobaddo chimanyi nti tewali ka buloka kebakolera China. Olega ka buloka eriko made in China. Teriyo. No. Kakati no artist java tewali amanyayo. Abantu bamwetaaga services ze. Yes. So bwo yagala buloka tobuza muntu za made in where. Ayoyo ye artist. Abantu bawula bayimbe nyimbo naku zino. Nga to ulira na bigambo to bitegera nenge kidongo kinyumo gatugenderawo kakati oyi aha osikamutse kakati because change kwagaza music yemere yobulamu bo buli ulira ekintu ekitali kya bulijjo kichoga amana kankole dakayimba ko mtu aizo kuba omagominga fidiji nogane kakati ngome eyo omuyetirayo gede kigambo kyona yaumye bwumi kati akakakusesa kikakwagaza oluyimba so at the end of the day abayimbi bano bonna balina okukimanya nti tebalina kweguya bantu guno omulembe gwe tuliko bebeereeta ate bebe crafting emirimu gyabwe gwosobola n'okwestopinga te wali oluddeko omuyimbi gwe bagamba nti lekera okuyimba yalekera akeera n'agamba bino sikyabikola kangende mu kulima gwewerese industry gwewejjamu Kakati at the end of the day chijaga lera kuwa baganda banga magezi wanaba promoter. Bachimanyente umuimbi. Ye business yabwe.
Ate waje aja kutula babera kupaka lasti na agamba kakati bwano wankolira ona akola ono takola ne atira baba sana bweziti ne atira baba nyira mba mwa batalina dala cha kola kati nze boyinzo kumanyira ngani nebyo kola oli promoter ono milioni 10 omuntu ana billions of money nga oyagala mu manyira go sana zino ate ukikwa zino akati bane njogera jawayo kirange jangu nakwae mafuta gameka kati ogenda kungamba nga Land Cruiser juda mafuta kati oyagala kungamba ki tuwana cha kungamba. At the end of the day, sagala banyize na bantu. Abantu babadde mu ino business for a long time. Tebalina tu degradinga. Tebalina tula alasa. Nyizo kuwa dilo lwalero. Ramiti, onyizo kumpita kuyimbira kone ngamba kan kuyimbira bwerere. Mulo. Noge uboyi wange mulo. Nzize, nenchi kuba. Nenvao nengina kasi kusabia denusu tani. Exactly. Neka kati, balino chimanyantu, we need each other. You know, industry okula. Zetu chansa nyo mwa miro gadi. The fact that omuntu avudeo na aligira na gati kati ono fetu sazewa asana zino. Nenga musala wonga bani. Wakati nenda, kati tukoliweti. Omuntu akusalira wa enzo kubanga ya kuteka mesenti. Bano bimpulira balina. Ramiti zembulamu wangi. Ni msa jamu igirize wa masters mu business. Sibira, kabisa, true story. Sibira nkona manager wangi. Wana geno kutunula abantu balabe yakala ba managing ati tibategera nga bwentegera ati tibalina nga bwenina kuba zikakananga zenji za show kati olalonge na kuyima ku balbo lounge bandi yange nze nyimba nze nkwato omulyango nze spendinga kakati katugogera ku nga machinga manager kati ogera nga nti gwangenze no booking lo mulimu no exactly oba gwangenze no yimba kati at the end of the day abayimbi abamu bali nokuchimanya nti you can get somewhere nokola empire yo no bilango olina ebyuma byo olina stage yo olina team yo kwatira sente kaliango olina ba bounce abo olina ba publicists bo kakati nokola business yo because tukuze mu business olabanga ba edikenzo bakoze Chameleon bakoze ba bebe kulu bakoze Bobby Wine yakolanga shows kati njakalo kugamba nti you can do your own show. Never imbi abasinga batia. Ha, when you call an event sala. Tell the business it is sala. Never see a chapa to lose basic and never tazidia. Yes, exactly. Okutioko. Kakati okutia. Mokwe jamu ye business. Abantu abasinga obugagge Kampala batasoma. Wado chimanyi. Beba sinze bizimbe mchibuga. Ani kubanga baba taking a risk. Ya gambaka ne ole bilioni 10 oba chigwa chigwe. Naze ula. Nako ya chizime chene chigwa. Nga wene ya seme nya gamba. 10 billion. I can't get it. Okay, judge yanga tumaliza njagadde ofeko n'ebigambo byolekera. Naddala olaba kyoba dolese is a very good issue to rather a serious issue today. Wotulira nti abantu abamu bavudde ne batandika okuteeka wembeere eyo fetutegeerera swanso fetwagala okola bwe tituulira kati waliwo nesimanya ne okusomesa ku aba promoters ya there. Oluusi ebintu bino bitulemeseza n'okuba nti nafe oboli awo globally tukula bulungi. Ochitegera ndozo okwawula ya ulamu oku. Kyekibi. Kyekikyamu. Ate tusobola kusomesa kusinga kuba nti yalina okusomesa. Exactly. So exactly. Combination eyokuyigiriza bebayita ba student ebeera ne teacher. Omuntu afuuka teacher ateekwa okubanga yasoma syllabus okusooka. Katoyinza kunsomesa byoyagala kuyiga. Olina kunsomesa byomanyi. So at the end of the day ba artist ne ba promoters tuna okulowooza obulungi because industry yaffe ffe tugimakinga ate ffe tugibreakinga ti abapromota kasita banatandika okuyomba n'abayimbi there's no way they will deal with them because at the end of the day omuyimbi ayinza okugenda anywhere ne bamupangisa ne promota katikuba akafaananyi bala mutayinza agenda jamaica napromotinga kiso okitegedde yeetaaga wano abantu be bamutegeera kakati at the end of the day ate omuyimbi yasobola okugenda jamaica ne bamulanga kiso bagala services zo. So Twitter, everyone needs each other. When generation jetulimu, ebyampala nampala nera kutebikola, tukole business, twagalize Uganda okula, kwa music abadde akuze. Twalinanga radio TV station, tulina ebingi, ate ebingi kitegeeza nti advertisement oba music asobola okutambula. There you go. Well, what else can you get from Judge Aragadani? I mean, to be a boy on the way, like we started the show. And he's a businessman. He's a man who been there and, of course, doing a couple of things here and there. And, of course, maybe doing the chairman of
National Culture Forum. National Culture Forum. I represent the artist ko private sector foundation as a board member. For real? Private sector foundation. Business ya Uganda wetambulira wonna nze nyimiriddewo ku lw'abannabitone bonna abazanya firimu, abazanya emizannyo, abayimba ennyimba, abakozesa ebitone byabwe. Nearly worth it. Musajja wa masters in business, why not? Tugezezaako. Okay, of course, it's a public holiday and tuwaga nafe kupuwa mkatono, tugeenda kuba tuwagala tulekere bannaffe abalala later on tuwera bila tulina wish list tumbiza and of course tujja kuba ne Fun Plus. At a later on, tuina Agabuti Kide, tuina the news coming through. So, Nacho, keep it locked. Urban, I was such a basiba TV on the Bajimia. Boom, Mugulikoyama. So, Nacho, Katuvarikiri, Nakurungi, have a great day and bye bye.